Ate ye omukulu Bobi Waini Chagulanyi nga sinzira wali mu ggwanga erya South Africa kyaddaaki avuddeyo mu busungu obw'ekitalo n'ayambalira jeno y'obweritibwa bulwa Museveni n'abantu be bateekamu omusimbi okubanga ate baavuddeyo ne batandika okwogerera Bobi Waini nga bagamba nti yeewaddeyo okubanga ate ayonoona erinnya ery'eggwanga erya Uganda mu nsi yonna ate mwateko PROJOURN Media mba nyingi dewo okusobola kubanga tenku wa mawulire gonna agetolola egwanga erya Uganda nga bulijjo video yaffe osoka n'ojilikinga ate mwatu ne tubanga tweyongerayo nagamba ojiwulira paka lwegwako omwatu no commentinga endowooza yo ate nga bulijjo Jordan Qatar Saudi Arabia Dubai Bahrain Uganda Kenya Tanzania Burundi Rwanda Kongo bagamba mwebale kubanga te kumukutu kwemuli ensonga ziba za mawulire eziba zintusiza ku sawa bweziti nagamba bweluvannyuma lwa sawa emoto tekayo eggulire mwatu ate wobate oli kumukutu oyinza okusubwa omukulu amanyiddwa nga Bobi Waini Kyagulanyi ng'era yakyaddeko mu ggwanga erya South Africa ate nga tukimanyi bulungi nnyo omukulu ono buli lwafuluma eggwanga erya Uganda ate nayokera eggwanga nayolekera eggwanga eddala afuukira ddala jeno y'obweritibwa bulwa Museveni akayinja mu ngatto kyaddaaki omukulu Bobi Waini ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Facebook yayolesezza obusungu obuyitirivu bwe yavuddeyo n'abaako abantu balangira Bobi Waini yavuddeyo n'agamba nti waliwo abantu abali mu regime eno abagwagwa nga kw'otadde ne jeno y'obweritibwa bulwa Museveni nga bano bagamba nti Uganda ntandise ojjoononere kifaananyi naddala mu bantu beno ebweru omukulu Bobi Waini agamba nti okusinziira ku bitabo bya jeno y'obweritibwa bulwa Museveni bye yawandiika mu 8 Museveni n'abantu be yavaayo n'awandiika n'agamba nti y'omu ku basajja abaatalaganga amawanga ogezako okulabisa omulembe gw'obote n'omukulu Amini era nga naye osoma ebitabo bye okusinziira katabo ke akamanyiddwa nga The Book Mission to Freedom kyaddaaki Museveni naye yatambulanga mu Bazungu nga ekituufu ayogera ebituufu ebigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda nga Bobi Waini bw'akikola naye ate mwatu okusinziira ku Bazungu baategerera ddala embeera Uganda gy'erimu olwo ate ne batandika okusala obuyambi bwe baali bawa Obote kye kimu ne Bobi Waini kyavuddeyo n'ajjukiza jeno Museveni n'abantu be n'abagamba nti muwoza nnyono n'erinnya ery'eggwanga erya Uganda oluvannyuma ate okubanga ate mutyoboola eddembe ly'omuntu wa bulijjo n'agamba naye ate nammwe kye mwakolanga myaka gy'8 mwatambulanga mu nsi z'Abazungu nga mwogerera naddala ebikolwa Obote bye yakolanga ebiseera ebyo nga temunnava ku mulamwa naye ate kati ffe tutandise okikola ate mutandise okutwogerera obubi ne wabaawo n'abamu mwatu ate abavuddeyo ne bagamba nti edda mwatugambanga nti nno Bobi Waini project ya Museveni naye ate nga project efuusa akayinja mu ngatto mukyasobola okukyogera so byebimu ku bikyagenda mu maaso naddala mu ggwanga erya Uganda agamu ku mawulire mwatugemba nkuleetedde era nze nagamba buli luvannyuma lwa ssaawa emu mwatuyita ku mukutu oba nyiga akadde buli story gyetteekayo obe nga togisubwa mawulire gabeera mayitirivu nnyo mu lunaku naye wotanyiga kadako ojja kubanga ate osubwa tuino commentinga endowooza yo wano ku mukutu ogwa PROJOURN Media.